Chedamu. Waliwo eddagala lyengendo okubabira ku ettono eddala ndye sigalize. Muganda wange erisobola okubeera nga litetenkanya omuntu baawo mwenzi, mukazi w'omwenzi, omwagala nnyo naye nga toyagala kugabana bitundu bye byakyama, kubigabana na muntu mulala. Nga ne waba agenzeeyo njiddamu, nga ne waba agenzeeyo wala yakasolo kagaana okuyimirira, nga kalebeera bulebezi, n'atuuka n'agamba gamazima wembeera ewaka ate ensaza kimu, ate wenzira eno ne bigaana, muganda wange baakusiba akasolo. Naye wennyini bw'obeera ng'oli mukazi n'ogenda w'omusajja, gamazima omusajja n'abeera nga akunyogootula naye akasolo k'omusajja ne kagaana okuyimirira, sinakingi bwe kaba nga kayimirira kagwa, kayimirira kagwa, ogenda okukomekkereza nga w'oba oyingira omulyango ne gubula n'obeera ng'embeerera, naawe baakuteeka kufuru ku bukyala bwo. Naye abakazi n'abasajja ffenna tuli benzi, naye w'obeera nga oyagala bbaawo ngera toyagala mufiirwa, ng'oyagala abeerewo wekka, ng'olya kamereko kokka, nga talya bbali, talya mu kyalo. Waliwo eddagala lyengenda okuwa erireetera omusajja okuba nga talya mu kyalo, nga n'omukazi talya mu kyalo. Mukuume amaka gammwe, mwezimbe, sente z'amaasamaasa ebbali atandika okubeera nga ataziseevingamu ebintu ebirimu amakulu. Mukutandikira ddala amanya bampita Dr. Kansiiwa oliroledde magezi. Musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Bw'obanga oli mpya ku channel yange nkusaba osubscribing channel yange. Ekigambo subscribe kiri mu kkala myufu. Era bw'omala okusubscribinga kuona ku kadde, w'okuona kadde nyiga olwo ogenda kubonneeyozeko butereevu. Tugenda kusoma engeri gy'osobola okusibamu kufuru oba okuteeka kufuru ku musajja wo oba ku mukazi wo nga mwenzi. Ogenda funa akabamba maliba. Bumaru funa akabamba maliba. Soke tukumubambire. Ofune kamuleke. Kamuleke. Bonna abade bamukwana bagenda kumuleka. Era bagenda kumuleka. Kuba w'obeera nga bbaawo alimu ekyoyo ky'obwenzi n'agenda, gamazima akantu ne kagaana okuyima. N'agenda ogw'okulala n'akagaana, n'adda ow'omulala n'akagaana, kitegeeza agenda byesonyiwa, agambe bano abakazi banzibira bwereere, kaŋŋende ndyeko kuyamba maama w'abaana ewaka nga gy'ali eyokka. Bw'omala ofuna kamuleke, muganda wange ofune semazinga nkata. Bw'omala ofuna semazinga nkata, aline ddala sigana ddibongera muganda wange abasinga temuzza muzigo kandi esigalize kuba nange ntunda ddagala. Bw'omala obifuna muganda wange ogenda bifuula powder. Bw'omala obifuula powder nkiddamu, bw'omala obifuula powder obale bbaawo akuzine naye nga kadagala kafuuyina w'okatadde ebbali, kafuuse powder oba si kyekyo, okateeka mu mazzi g'enkumbi nako osobola okukiteekamu n'okateekamu naye nga kalala ka powder, then w'omala n'akuzina n'akuzina, naye omakinga sure ti omusajja tagenda kuddamu kuzina oba omusajja tagenda kuddamu giyingira. Then w'omala ng'otandika okuwembejja omukira gwo era ogusimuula nga w'oteekako akadagala kaffe ku mutwe gw'embolo, ogamba ono semazinga nkata, njagala nzingira emboro yange eno. Naye ng'obyogera mpola omusajja takubuulira, ono semazinga nkata, njagala anzingira emboro yange eno, nga w'etuuka ku mukazi omulala akasolo kagwa. Era teyina kuddamu kuzina manandala, eyina kuzina nze nzekka. Era kano kamuleke, njagala abakazi mwenna mumuleke mukaveeko kange nzekka, obu nfunye bulungi. Then nawo omukazi manya nkyakunyonnyolako kaawo, sigenda vaawo. Then bw'omala okwata enkumbi n'obeera ngu osimula bulungi bungi, twataddemuko ku mazzi agaaki, twataddemu eddagala mu mazzi mulembolo ya baffe oba ey'omwami waffe mu buwombeefu, naye ng'ebigambo byeyogera bimujjanjaba okubeera ng'ava ku bwenzi, kuba ekigambo bwenzi kirwadde, omusajja aba mulwadde. So
kati omuyambako kumujjanjaba omuzimu gw'obwenzi gumuveeko obatomuloze ekyokulala w'omulogisimula bulungi making sure tugenda kuddamu kuzina paka lunaku luddako era embolo y'omusajja ejatuuka okubeera nga iyo weka nawe omusajja ayagala mukazi wunga gamazimu ayagala awobenga omuzina bw'omu oddira n'omeking sure tino powder wali wali mmagezi n'omuzina omala omuzina obulungi n'okwata mu powder waffe obukifunye n'obeera nga osiigayo naye osooka n'omulongoosa ate ng'okimakinga sure tino tagenda kuddamu kugenda kunaabayo n'ogikwata mu mpolampola nga wegigamba munnange bebi wange kulikayo n'oyogera mu mutima gwo tino no simaze ngankata nzinze emmana ya mukazi wange nga njagala mbe nga nze njizina teri musajja yonna agenda kugizina era ngitaddeko kufulu era kano kabamba maliba njagala kagimmambire era kagyenkuumire ebiri nga tezinwa muntu mulala era kano kamuleke abasajja bonna bagiveeko yange nze nnina okugizina oba nfunye bulungi nga wowe tampolampola omugambe ahani wange twebake osobola n'okubeera ku lunaku n'ogamba munaye bebi wange ogira owumulako ko wano n'awumula n'omubirira ne yeebaka aba agenda okugenda mukinabe n'omugamba nedda tosooka kuyimuka ahani tusooke tuwumule era newe tutagenda kunabanjiza njagala kubeera wano naawe oyina mission gy'oliko otowerabira amanya babita Dr. Kansiiwa waliddu magezi tuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda musammuza mmana lisammuza terikaliza liwoomya n'okubugumya olinywera mmata liba lya munyarwanda kusammula busammuzi nga bakuzina nga tokala ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja ntunda muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana kafulu ntunda ebizigo ebyerusa ebyannakyo ebiteerusa ebijjako gundaka sports ebijjako buno obutolobojjo obwaleetebwa ebizigo ebirala sikini neerabika ng'ey'omwana omuto biri nnakyo ntunda eddagala lya muweebwa muweebwa muganda wange eddagala lino lijjirako ekyogo ekyokweyambulula n'ekyogo ky'olufuno n'obeera ng'ofuna sente muganda wange ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa mu nnaku mukaaga omwagalwa aba amaze okukomawo oyo eyakukyawa ntunda supaloko erokinga omusajja oba omukazi n'abeera ng'akwagala ate n'abeera ng'aliwo weka era muganda wange ntunda eddagala lya kabina erijjako mugaba eritereza ebbeere eryagwa eddagala ly'emikisa eddagala ery'okufuna omukazi oba omusajja omugagga mu dduniya ya mukama nawe ne weeyagalira mu bufumbo eddagala muganda wange risika ebigaaga era tulina basenga abakugwa basika ebigaaga mu nnaku ssatu ng'ofunye ebigaaga mu abaana b'e Dubai mwenna mwenna ab'ebule n'ebweya waliwo omusajja aleeta eddagala lyaffe ey'e Dubai ng'alikutuusaako wonna wonna w'obeera era gwe omusasula alikutuusaako mu nnaku entono kisinziira ku ggwe nga ggwe omuntu w'oli ali ajja e Dubai buli kaseera era yeetikka kagoozi buli kaseera muganda wange ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa eddagala erisika ebigaaga mbagambye tulina basenga era tusomesa ekigambo ky'ekisenge abakazi n'abasajja abagala okuyiga oba okubeera abalabufu oba okubeera abakugu mu kigambo ky'okwezina ebyo basumbwa mu kwezina byonna tubisomesa tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera mbagala mwenna.